Ladies and gentlemen, to you I introduce East Africa's number one online TV station, Trendy TV. Yes, all right. Nyongero kwebaza gumulonje kumide ku Trendy TV East Africa, number one online TV. Ekutusa kubuli update yonayo neva yaka guwao. Nyongero kujukiza ntewirabiro kusubscribinga, tewirabiro kona mkadako berengo funa notification ya buli update yonayo na jituwa kutusa kira nkwebaliza daladala kubango kula chamanyi nyonyonyo ukwe kumira ku Trendy TV. Katino no kumulundi guno kulete de amauli lagaka guwao. Tetumanyo bolu taluraba na bachala luna gulutalu wakatira wa Justine Nameere ne Faridah Nakazibwe asoma mawulire ga NTV akawungezi. Justine Nameere avuddeyo nalanga Faridah Nakazibwe okugulawo accounts ezenjawulo ezili mumanya agenjawulo ku social media platforms ezili fake nga tezili manyage eranga zinazikozesa okumulumba. Hajukira abantu bano babadde nembiranye emabega ka okumala almost emyaka nga ena. Natera bazemu nga kuluno Justine Nameere agenze maso nalanga Faridah Nakazibwe nti agulawo social media accounts ku social media platforms ezenjawulo nga ziri manya ganjawulo sigage nga getumanya ga Faridah Nakazibwe nga nono zino azikozesa okumulumbagana n'okumuvuma n'okumusonseka ebigambo nga munonya ku lutalo. Nameere agamba nti Facebook accounts eziri manya ga Madina na Juma ne Twitter account eri mu manya ga Mama Bella zona za Faridah Nakazibwe era zikozesa kulumbagana ye yakyusa amanya nga yagala mulumba nga tamanyi. Kati nno bino byavudde ku comment eyabadde ku Facebook nga Madina oba gamba account ezimu Faridah Nakazibwe zakozesa za ya Madina na Juma ku Twitter account ange gamba nti yagenze maso ne vola ekitiibwa kya Justine Nameere nge gamba nti mubi musiru era mufere abba aliana mabanja natagasasula ekyanyiziza Justine Nameere era namuddamu nti yetabangako era tachaberana na jera agenda yo bugenzi kulaba ku saluni ye je yakolayo era geze maso namusonseka ebigambo nayongera omutegeeza nti ye yazimba dda enyumba ye ne muganzi we era banatera okukola housewarming era n'okwanjula okuddeko ye ne muganzi we. Kakati nno emboozi eno tukyagigoberera bakyensonsekewo ebigambo abakyala bano nga omanyi olutalo luno lwali lw'amaanyi nga sayidi zombi ziwandula ebigambo so tugenda kubanga tugoberera emboozi eno tukutuseko ne sayidi endala eyogerawo ki eya Faridah Nakazibwe abyegaanye oba abikkiriza kuba right now tanavaayo kwogera ku mboozi eno tanatutegeeza nti oba accounts ezo ze boogeddeko zize oba sizize so tugenda kuba tukuleetera emboozi eyo yonna gwe kyenkusaba weekuumire ku Trendy TV tube nga tukutuusaako update yonna kona mukadaako obeere nga ofuna notification ya buli update yonna gye tuba tukuleetedde. Ladies and gentlemen, to you I introduce East Africa's number one online TV station, Trendy TV.